ababaka ba parliament ababiri bannannupu Alani Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinya bakukulumidde abamu ku bannaabwe ku ludda oluvuganya government abaze baboogerera amafuukule n'ebikikinike ne batuuka n'okubakudaalira nti obusibe bwabwe baabufunamu ne beebuuza nti lwaki bo tebeewaayo ne babasiba. Bano babadde mu lukungaana lwabwe olw'abannamawulire olusookedde ddala oluvannyuma lw'ebbanga lya mwezi mulamba akasookedde nga bateebwa era nga luno balutukuluzizza kamwokya ku kitebe ky'ekibiina kyabwe ekya NUP. Omubaka Alani Ssewanyana akiikirira Makindye West akulukusizza n'amaziga ng'alombojja ennaku gye bayiseemu n'okukukulumira bannabyabufuzi abazze baboogerera ebikikinike ng'ate bye boogera bigambo bya kasalo. Singa saatula maaso ga mulamuzi, singa saakwata bukadde bwange 20, singa pasipooti yange Alani Ssewanyana ngiina mu nsawo yange, singa mu mbeera zonna saateebwanga amateeka bwe galagira, awaali wadde waddembe ng'okedde ku makya kunsanga ku street ntambula e Kampala okwogera nti waliwo kino ne kino mu mbeera bw'eti ne bw'eti. Naye abo be bantu baffe be tutambuliramu era ffe nga abakulembeze tukimanyi bulungi nti abo babeeramu naddala mu bukulembeze. Ky'ovaolaba tusigala nga tuyimiridde nga tutambula naye nga kiruma era kitulumira ddala. Yomubaka Muhammad Ssegirinya nga yewaka Wempe North akinoganyiza nti tewali muntu n'omu gwe baateesa naye mu kubata n'agamba nti gaali maanyi g'abantu ge baateeka ku gavumenti okulaba ng'ebata era nga kibakwasa ennaku be bawulira ebigambo ng'ebyo ebigenda byogerwa ng'ate biva mu bantu be batandisuubidde kuvaamu bigambo bya njwanjwa ng'ebyo. Bansamoninga ku palamenti ne bankwata naye ate omaze ogamba nateeseza nga nteesa ku ki? So eche kibuzo kye kibadde kinene nyeri mwe abamawulire nga mugamba oba waliwo okuteesa tewabanga okuteesa kubanga twali kuteesa na yani ani yatukwata n'okutuusa kati tumanyi lwaki twakwatibwa n'okutuusa kati tetumanyi ensonga yatukwasa n'okutuusa kati tetumanyi yatukwata katoneza kungamba nali nteesa nga nteesa nani so tewaliwo okuteesa wabula ekyatuteesa kankibagamba olwaleero batemukimanyi ekyatuteesa kyali bwekiti ekyatuteesa ye pulesha bannamawulire gye mwateekawo ekyatuteesa ye pulesha basufutu soja gye baateekawo ekyatuteesa ye international community okuteeka pulesha ku ggwanga Uganda nti lwaki mukwatira abantu obwereere. Musaza Buwekula mu district ye Mubenda abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo batabuse olw'ensimbi ezisukka mu bukadde 1500 ezaweebwayo okulwanyisa ekirwadde eky'Ebola olw'ensaasaanya yaazo etategeerekeka bulungi. Omusasi waffe Ssebuufu baana ba Kintu Kironde y'abirina. Ensimbi obukadde 1500 ezaali ez'okulwanyisa ekirwadde ky'Ebola mu district ye Mubende zivuddeko akanyola bikya wakati w'abakulembeze mu district eno ab'ebyobufuzi wamu n'ab'ekikugu nga banoonyereza ku nsaasaanya yaazo etetegeerekeka. Abakiise ku lukiiko olwa disitulikiti ye Mubende bategeezezza nti ensimbi zino zaasaasaanyizibwa nga tebasoose kuzikakasa mu lukiiko olwa disitulikiti naye bwe baalaba bamaze ozzibwabwena zonna ne ziggwawo ne balyoka babayitwa ne babasaba okuyisa ensimbi zino ze batamanyiiko mayitire. Kino kyaviirako olukiiko olwa disitulikiti ye Mubende okutondawo akakiiko ak'enjawulo akagenda okunoonyereza ku nsimbi zino obukadde 5 era nga bano baalonda ssentebe waabwe nga yetumusiime Vincent Kisanja naye abadde tannatandika kukola mulimu gwabwe ate ne babayita ne babategeeza ng'ebe batateekeddwa ku kakasa kakiiko kano nti kubanga ensimbi obukadde obubiri zekeetaaga okunoonyereza ku bukadde 5 teziriiwo. Kino kijja abakiise mu mbeera ne bayogerera abakulu ku disitulikiti ab'emirimu egy'ekikugu ng'ebeekomye ensimbi zino obukadde 5 so nga abantu bangi abaakola omulimu gw'okulwanyisa ekirwadde ky'Ebola naddala abasawo ab'oku byalo ba VHT kwogatta n'abo abaali bavunaanyizibwa kuziika abafudde Ebola nga bangi ne gye buli eno bakyakukkuluma tebasasulwanga nsimbi zaabwe. Bano bategeezezza nti ensonga zino bagenda zikwasa kalisoliiso wa gavumenti y'abaabayamba azuula amayitire g'ensimbi zino obukaddewo 5 nti kubanga bo buli ebagezaako okuvaayo zinoonyerezaako bateekawo ekiremya n'okubalemesa okulanga tebazuula mazima n'amayitire ga nsimbi zino ezabwebwenebwa abakulu mu disitulikiti eno ye Mubende. Katonda w'akakiiko kanoonyereze ku nsimbi ezaakozesebwa mu biseera by'Ebola ezaasindikibwa wano ku disitulikiti. Tuli bennyamivu nnyo olunaku olwaleero nti sipiika ekintu akiggaliddeyo obulambalamba n'akakiiko kaleme kulabika nti kagenda maaso n'okwongera okunoonyereza. Akakiiko ka finance katuleeteddeko obusamambiro obw'okungulu bwe katuwadde nti ezo bwezityo bwe zaakola ki bwe zaagenda. Nze nnyina lisiti y'abantu bayitirivu abali mu activities z'Ebola wanimu
Mubende abatasa surangane sawa zino bachaba nja sendi abanina bawa no nga sendi za zino genda kubyalo kubantu ba wansi norwecho banu bobakale mesa bali na cheba kweke mabega kubatu genda kubanika sebufu bana ba kintu kironde. Musaza Buddu abobu inza mu district ye Komansimbi batadde onsale sale wanga 15 omwezi ogujjo ogwokuna eri abesenza mu ntobazi babenga bonna bazamuse ekitali ekyo omukono ogw'amaanyi gwa kuvaayo. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Komansimbi. Efunda nyingi abobu inza abo bazze babulira abantu akabi akali mu kusenga n'okulimira mu ntobazi nti era enkiiko nyingi zikubiddwa nga zisomesa abantu entobazi ze ziriwa zani biki ebirina okulimwa mu ntobazi era olukusa olujjawa tichokka wadde ebyo byonna babikoze ne babaddenga abafuuyira endiga omulere kati mu nsisinkano y'abakulembeze ab'obuyinza okubadde RDC n'abakozi abakola emirimu egy'ekikugu abakulu basazeewo oluwanga 15 omwezi ogujja nti yensalisale nga yenna anaasangibwa ng'asigaddeyo mu ntobazi tabuuzanga ebinaddirira. Ombaka wa government ya Bukomansimbi Jenny Francis Kagai Banda agambye nti bafuna dda ekiragiro okuva omukulembeze w'eggwanga lino nga kibalagira ku ky'okutangira okuziyiza n'okusengula abali mu ntobazi ng'era ekiragiro ekyo balina okukiteekesa mu nkola wabula wadde abo bafungizza ne balina okusoomoozebwa anti waliwo abagagga abaasimba dda emisiri gy'emmwanyi kw'ossa ebibira bya Kalitunsi mu ntobazi nga babisimbayo emyaka nga 20 emabega nga Bukomansimbi tena kutuwa ku Masaka nga kyokka ku budde buno abaakasengayo mu ntobazi nabo bagamba tibasooke bajjeyo abagagga bali olwo nabo bajja kugenda ku la CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Musaza Mawogola abakulira amasomero ga senior ga government mu district ya Sembabule bekokodde omujuzo gw'abayizi ogweyongedde ennyo ekireetedde amasomero agamu okusomeseza mu bisiikirize by'emiti. Omubaka omukyalo wa district ya Sembabule omusumba Mere Begumisa awaliriziddwa okubisaamu engatto n'atuuka ku somero ery'Amatete Comprehensive City Secondary neerabirako ng'abaana b'essomero basomera mu miti mu bizimbe eby'ebibaawo ate n'akwata mu nsawo n'awaayo obukadde 13 ng'entandikwa ey'okuzimba zimbe bibine by'obuwangaazi. Mbaka Mere Begumisa abulidde abayizi okwewala abo abagezaako okubasendasenda n'okubayingizaamu obuseegu ate abawala n'abakuutira baleme kukemebwa nga bajjibwa ku mulamu ogw'okusoma nga babafumbiza nga bakyali bato. Olwekyo njagala kubasaba ebintu ebigenda mu maaso mu nsi ng'ebisiyaga gamba ebisiyaga tubigaana mu Uganda era mbasaba musome mbeegayiridde buli muntu beera kipa wa munno muwulidde tubeegayiridde mu abawala naye bw'olaba omulenzi akwatako kati nga tonnamala kusoma mugambe gundi gwe mulabe wange owulidde mugambe gwe mulabe wange akola ki njagala kubeera ng'omubaka Mere Begumisa n'okusinga bw'olaba akwatako naddala nga mulenzi oba muntu akujja ku mulamu oba be wamwe baagala kufumbiza ng'oli muto mugambe gwe mulabe wangakolachi. Omukulu w'essomero lino Haji Lubega Matovu nga abadde bumu ne nnyini ntebe wa board Godfrey Bitakalamire saako wa PTANRS Mukasa n'amyuka nnyini ntebe wa district Judy Kiganda Ssegirinya Ssaalongo n'amyuka nnyini ntebe w'ekibuga Matete Judy Mugabi bagambye nti buli nkuba lw'ebadde etonnya nga abaana tebasoma era basabe gavumenti esitukiremu ebayambe ku bizimbe. Atwetikidde tulwa leero n'atuyambako ku byensoma y'abaana nga atuwadde obukadde 13 butuyambeko okubeera nga tuzimba ekimu ku bizimbe ebigenda okuyambako abayizi baffe naddala abahaya. Tuli basanyufu nnyo naye nga eno ntandikwa nnungi nnyo era awo tusabira ne gavumenti eyongere okutukwasizaako okubeera nga tusobola okubangula abaana b'eggwanga bano bulungi kubanga abaana bangi basomera wansi wa miti enkuba lwetonye okusoma tewaba. Zebatuline Ezra Headboy Matete Comprehensive City Secondary School nga ntusa okwebaza kwange eri omubaka waffe Mary Begumisa olw'okukwatirako essomero lyaffe okukyusa ekizimbe kyaffe ekyadde eky'ebibaawo nga kyadde mu mbeera mbi nnyo tumwebaza. Essomero lino lirina abayizi abasukka mu 16. Musaza Buddu bannamukadde mu district ye Kalungu babuganye essanyu olwa gavumenti okuddamu okubagabira ssente zaabwe eza buli mwezi n'omulanga eri gavumenti okukendeeza ku myaka abakadde kwe bafunira akasente kano. Omusasi wa Fensubuga Muzafalu abadde n'abakadde bano.
Enteka tekene yoku gabida abakadde mu kitundu kino ekyekalungu akasente kabwa kabuli mwezi bajitandikidde mu gombolola ye Lwabenge ne Bukulula nga kitegere kisenti bajjajja bana abasinga baba wadde mitwalo musanvu n'ekitundu nga sente zino za mwezi gwa Oktoba, November ne Desemba omwaka ogwo guwedde nga mu gombolola ye Lwabenge okugabira abakadde ensimbi zino kukulembeddwamu omukungu wa district ye Kalungu avunaanyizibwa ku nteekateeka eno Kigundu Anthony Sako CDO we Lwabenge wagwa Samuel Abe n'abakulembeza abalala mu kitundu kino nga abazeeyi mu miruka esatu okuli Kiraga Bwesa ne Bugomola bebaweereddwa akasente kano ate bo bannamukadde ab'omuluka gw'ekibisi kitawe netiwaka zibalemesezza okufuna akasente kaabwe era babajuliriza mu maaso keeyo ate mu gombolola ye Bukulula bajjajja abalowoozeddwako beba abali muluka gwe Mukoko Sako Bugonzi Lusasa Lusango n'emirala era abazeeyi bangi ku bo abaweereddwa ku kasente kano balabiddwako nga babuganya akaseko ku matama abakulembeze naddala mu gombolola ye Lwabenge nga bakulembeddwamu Kalema John kansala akiikirira eggombolola eno ku lukiiko lwa disitulikiti ye Kalungu beebaziza gavumenti olw'okulowooza ku bakadde b'omu kitundu kino eky'Ekalungu ne baba wa kasente kano kyokka bano basabye emyaka ekinaana abakadde kubafunira sente zino gikendezebweko abakadde baffe bajjajjaffe bafunye akasente kaabwe olwaleero ate we kajjidde nga bali mu mbeera ey'obwetaavu obw'okugula kasukaali ka sabbuuni n'ebikozesebwa ebirala ate era tusabanga enteekateeka betujuulira ey'okutandikira ku b'emyaka enkaaga kuba kati batandikira ku b'emyaka kinaana naye ate singa enteekateeka eyo ddala gavumenti egiteeka mu nkola n'etandikira ku b'emyaka nkaaga ate nakyo kijja kuba kirungi nnyo n'olwekyo tuli basanyufu olw'enteekateeka yonna ate singa ab'emyaka enkaaga nabo batandikirwako kijja kuba kirungi nnyo ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsubuga muzafaru Ekalungu mu Buddu nga tukyali mu ssaza Buddu entiise ebuutikidde abatuuze b'omunyendo mu kibuga Masaka omukazi abadde ayita okumpi n'essomero ekisenge bwe kimugwiridde n'afiirawo omusasi waffe Tomusange Kayinja y'abirina omukazi attiddwa ekisenge kino ekibadde ekikadde ennyo nga kibadde kyazizikirwako n'enkondo ye Nabulonge Betty nga wa myaka 25 gyokka egy'obukulu ng'ono muliraanwa w'essomero lino era nga kitegeezeddwa nti abadde ayitawo ng'agenda kukyajinga ssimu ewa mukulu we ono ekisenge kimukubye n'omuwala muganda we ategerekesa erinnya limu lya Stella ng'ono abadde yamutumizza n'ajja olunaku lw'eggulo okuva ewaabwe mu kyalo wabula ng'omuwala ye aba Red Cross bamuddusizza mu ddwaliro ng'ali bubi bawo mukyala afudde ayitibwa Muhammad Kaweesi abadde mu maziga ategeeza CBS nti mukyala we amulekedde abaana basatu ng'omuto wa myezi etaano gyokka egy'obukulu era ng'abadde atandiikiriza okutuula poliisi y'omunyendo etuuse mu kifo kino wabula abatuuze b'omunyendo ababadde bataamye baagadde okumenya ekisenge ky'essomero ekisigaddewo olwo poliisi kwe kubabukubamu omuko ogubalagala ne babuna emiwabo wabula basigadde bawera nti ekisenge kakibe ki ekisigaddewo balina okukimenyawo ekisenge yazimba kinafu kya mukaaga mu kifo ky'omwenda ekisomero lyoyinza kubeerako kisenge kya mukaaga kimazewo emyaka egiri mu 15 ekisenge kyolo kiyikako amazzi abantu bonna bafudde baweddewo waliwo n'omwana yagwa mu ttooyi era ennaku ezo okwereza essomero emabegaka n'alwana n'adduka kati mukubuka nekitende waliwo Alesebebi wa miezi mukaga Tomusange Kayinja kula CBS wano muzoni ya mukudde mu Masaka City era musaza Buddu abayisiraamu bakubiriziddwa okunyiikirira ennyo okukola ibada mu mwezi guno omutukuvu ogwa Ramadhani basobole okweyolera ku mpeera okuva eri Allah nga Sheikh Abdallah Amidu Sebidda akulira ddaawa ekyotera y'abafalaasi ddaatyo omusasi waffe Ssozi Ssekimpi Lwazi abaddewo ng'okutwala ku nkumula Sheikh Abdallah Amidu Sebidda nga yakulira ddaawa akutwala eno eri ekyotera ku ddo la Uganda Muslim Supreme Council wabadde asomesa abasiraamu ategeezezza nti mu kiseera kino omwezi guno omutukuvu ogwa Ramadhani gwe mwezi gwokka Allah gwe yateekawo omusiraamu alina okugabanira empeera nga buli mulimu gwonna gwakola ne gwatuusaako engalo kagubeere gwa sunna Allah akukubisaamu empeera mpitirivu
Sheyabu Midi Sebide era ategezeza nti newankubadde nga omwezi guno gwatukidde mu kusomezebwa okutagambika kyokka buvunaanyizibwa bwa Musiraamu n'abazadde okwongera okutegeeza abaana bwe n'okubasomesa kweba bigenda maaso n'okubalambika ku nteekateeka ez'obusiraamu Allah ze yeetaaga naddala mu kiseera kino. Sheyabu Sebide era ategezeza nti mu kaseera kano abasiraamu bonna abali mu kusiiba kyeseera beegayirire Allah asobole okusumulula eggwanga amatiga geririmu. Mulungi okukkirizibwa otwogera ibada abantu bayinza obutakitegeera bulungi, naye omulimu omungi ogukkirizibwa eri Katonda buli mulimu gwonna gw'okola Allah akusasula okutandikira ku mpeera nsanvu okutuukira ddala ku lusanvu nga gwe mwezi mwe tusalira eswala eyitibwa eya sunna Allah n'abeera ng'agikubaliramu faradha zosaala mu myezi giri emirala. So nga ate faradha gy'osaalidde mu mwezi guno gwennyini ogwa Ramadhani tugeze osadde subuhi osadde faradha kitegeeza eswala eyala endaalike. Ku lwa CBS FM leediyo ey'obujjajja, nze so Ssekimpirwazi kyotera. Akamako wesaza mmawulire gaffe agava mu Buganda. Omukwanaganya w'emirimu gy'obwakabaka bwa Buganda musaza Kkooki Oweekitiibwa Nakalanzi Gertrude Ssebuggwawo akunze abantu b'omutanda okwongera okubeera obumu. Njagala okukubiriza abantu b'e Kkooki okusooka okuba nti bafaayo nnyo okukola ennyo basobole okulaba nti bakwakyako Ssaabasajja Kabaka okutwala Buganda ku ntikko. Njagala kukubiriza abantu ba Ssaabasajja Kabaka abawangaalira e Kkooki nti tubeere gumu tulwanyise ebigambo ebivoola obwakabaka ffe tubijungulule kubanga ebituufu tubimanyi, tulwanirire Nnamulondo era tugikuume. Era njagala okubategeeza nti bwe twekwata awamu byonna tewali kintu na kimu kyekigenda kutuyitako awangaale Ssaabasajja Kabaka. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.